Banabi anjigiriza abatali bamu. Beye kusetendekere wa St. Lawrence. Kumusoma no kubaganya ebirowoozo. Ngabaju kire mirimu ejakole bamu nabi anjigiriza Professor Lawrence Muchibi. Ngono bamu tendereza nge ya tandika wenkola gane ya amanyi. Wakati waba nanyini masomero ugubwa nanyini ne government. The National Private Education Institutions in Uganda. Jebaita na peya. Era private schools izo na okutandika okufuna eddoboozi erimu. Yali Professor Lawrence Muchibi. Kubanga abya masomero yali abitegeera ate nga abyagala. Professor Lawrence Muchibi ye muntu azze ayamba abamasomero g'obwannannyini nga tuyambako policies eri mu government ezisobola okutuyamba. Government bw'eba etunyigiriza twali twetaaga eddoboozi erimu oluusi policies zaakolebwanga mu government naye nga tewali ddoboozi buli private institution baalinga bakola byabwe paka omusajja ono gwempita icon of education bwe yatugatta awamu ne tutandika okusobola okutuuka ne mu government era ne tusobola okutuuka okwegayirira ku misolo. Sending an agenda and a trend. When you look at the schools now, even up to today, people will tell you that so and so built a nice school. It is like those of Lawrence Muchibi. So it became a brand. Dr. Sala Nkonge nga yamyuka ssentebe wa St. Lawrence Schools Council agambye nti kino kyabayambako okwogerezeganya ne gavumenti nabo ne bangi ebimu ku bibaluma. Amasomero gano aga private bwe gataba na ddoboozi policies ezimu zibadde zituyitako ne bakola policy. For example, policy ng'ey'okutuwa emyaka etaano eya license a private school gye nneezimbidde ku bloka yange ku ssente zange n'oŋŋamba nti emyaka etaano ndyoke nkole ki guni kyenkuwa ya myaka etaano. Really, ng'amasomero aga private omuzadde oba tomuleetedde ekizibu ate nga ffe tuyamba government kino baakikola mu private only si government schools. Konga ayongeddeko nti omugenzi Muchibi we yafiira yali yatandika okukyusa ebyenjigiriza bya Uganda ng'ekyabayizi okusomesebwa ebyemikono nga kino gavumenti egenze okuzuukuka ng'omukenkufu yakiraba dda. Sajja eyayagala education babadde boogera wano ku education ng'omuntu education ya Uganda ye yagiraba dda nti we needed the vocational and entrepreneurship aspect n'olwekyo ye bibye yabitandika ekirote ekikye yakiraga gavumenti egenze okuzuukuka nga baprofesa Muchibi omulimu gwabwe baagutandika dda. Profesa Muchibi yatambula mu nsi ne ez'enjawulo kubanga ye yali chairperson wa International Confederation of Principals ba principals ab'ensi yonna naye nga buli lwagenda avaayo n'ekintu. Sala Nkonga asinzidde wano n'awakanya n'ekya gavumenti okugereka ebisale mu masomero g'obwannannyini nti kino yakufiiriza nnyo abazadde okusinga ne bwe gubadde. Ekisookera ddala ssente ezimu ze bagamba abamu tucharginga na less than the money the government wants us to charge. Kati ozuukusaffe okwagala okwongeza school fees eri abazadde ate ekirala private schools zeze sasulira buli kimu nsasula emmere eyalinnya n'ensasula omusomesa n'ensasula buli kamu akali mu private school sirina mukono ogwa government entono ennyo ezaaliwo ezaali ziyambibwako USE or UPE gavumenti yaziggyawo. Omukenkufu Augustine Wagabana yasinzidde wano n'asaba abayivu okwenyigira mu byobufuzi ne mu kukola business kino kiyambeko okumanya biki ebiyinza okubbulula ebyenjigiriza bya Uganda. Business tugamba tutunda nyanya wali utunda bogoya oba matoke tugamba business eno y'okutunda ebintu n'obitunda mawanga malala eyo business nyangu tosobola kugikora nga tomanye ebituyita bureau of lading bino biwandikwe bitambuza ebyamaguzi oteekwa kubitegeera ebintu si byangu kutegeera nga tiwasomye kusoma kukuru nnyo nze ndino muranga
kubira umuranga ku bantu banafi tukatwevundira mu byo gusubuze twevundira mu politics igwanga ligende mu maso kubanga ibyo business yabagara yagara abantu abategera ategese makura Peter Richard wabana bane professor mu kibibe yaleka atendereza kitabu lwengeri gye bakuzamu kibasobozeseze okukuuma omusingi kitabu gwe yaleka asimye yatuleka omukadde yatuwa muzee yatuwa yali ayina principles ze oba values ziyateeka mu baana be era fine tulina values ezili admired mu society discipline ya mutumuteeka mu nnyo determination dedication ate fina twafunanga obudde ne tula ku kimeeza naye naatubuuza nti nno ebintu mulaba bigenda mutya twali tusharinga nnyo n'olwekyo tuyinza okugamba nti nno tiyaziikibwa na values ze twazisigaza era gwe musingi ogwe tutambulirako.